Okay, nkwaniriza ku programu yaffe olunaku olwaleero nateera nga tuli wano ku KPJ Media Network era nga olunaku olwaleero nyongedde okuleeta program eya songa ku nsonga. Naye nga munnange teweerabira muganda wange subscribinga, likinga, commentinga, ate sharinga esobole okuba ng'etuuka ku buli muntu yenna gwe kikwatako. Kubanga ano bwe tusonga ku nsonga, tusongedera ku nsonga eyo eteekeddwa okubanga esongebwako. Naye nga teweerabira nti omuweerezaawo nze Peace Omubwat 256 Mitima Gya Kaluba. So muganda wange gwe wenna ali awo, tuula okkalire ate osobole okumanya biki olunaku olwaleero bye tugenda okubanga tusongako. Ku nsonga ku nsonga olwaleero tugenda kusonga kwani? Unplanned Kid CEO bwe bayita Proud Mulugwala. Yeah. Ate oyo oba leero kiki kye yatukoze? Munnange nno olunaku olwaleero tugenda kuba tumwogerako mu mbeera y'okuba nti amanyi okuzanyisa tekinologi. Naye ebirabika tebyamutambulidde bulungi ng'era bw'omanyi nti ennaku z'omubbi zibeera ennaku 40. Tugenda kutunuulira omwami Ahebwa Peter. Fenna fenna ababaddenga nga tumumanyi nti is one of the TikTokers ababadde batera okuvuma abakulembeze, but tolina ky'omugamba. Avaayo n'avuma omukulembeze nga bw'afaanana oba atunula atya n'amulabiramu embeera. Ate era tugenda kutunuulira omwami Tamale Mirundi, mutabani wa Tamale Mirundi Senior. Munnange nno yatudisappointinze abamu ku ffe nga ba social media in-laws bwe yatuuse ku mbeera ey'okuba nti yeetondedde omukyala Nakangobi full figure ffenna gwe tumanyi. Munnange yamwetondedde Jennifer nga alabira ddala ebintu bitabuse. Ate era tugenda kwatunuulira omulala TikToker Hamlove ffenna gwe tumanyi ayina kuno ebintu bye yeekola ate abantu bamutabukidde bagamba okisussizza, oli musajja naye bweyisa ebintu eby'ekisirusiru ffe tebitunyumira ate ng'oli muzadde. Ebyo byonna tugenda kuba tubitunuulira ku songa ku nsonga olunaku olwaleero wano wennyini ku KPJ Media Network. Wabula teweerabira muganda waffe nti programu eno ewagiddwa aba KPJ Dream Goals Consult Limited nga be banno ddala mu kuguza ettaka, batunda ettaka nga tetaka libadiringana lyo bya byapa. Munnange gwe wenna eyandibadde awulira nti oyagala okugula ettaka, oyagala okubaako w'obeera, oyagala kupuntira ttaka, osobola okuba nga obafuna ku noti 75 6 2 9 5 oba noti 75 0 0 3 4 10. Ate era teweerabira nti basobola okukupuntira ettaka, basobola okukolera compound designing, kyokka ate era mu byonna basobola okuba nga bakukwasaganyiza ebintu by'okuba nti bakuzimbira ennyumba. So muganda wange gwe wenna abeetaaze osobola okubasanga wali ku offices zaabwe eza Nira, offices zaabwe wali e Kawempe okuliraana ne offices za Nira. Yanguwa osobola okuba nga obeeyiwa. Munnaffe nno kakati olunaku olwaleero tugenda kusonga ku nsonga nga bwe twayogedde nti tulina okufuba ennyo okulaba nga ffe bwe tuba twogera ku programu eno twagala nnyo tusonge ku ebyo ate nga tubaamu n'okuwabula, tubaamu n'okutereeza embeera okusinziira bw'ebeera etambula. Kati olunaku olwaleero njagala kwogerako ku Unplanned Kid CEO Proud Mulugwala. Omwami ono oba omuvubuka ono ffenna ffenna tumumanyi kubanga kusaidia ffe tetujja muyita muvubuka. Waliwo omukyala we nga munnange amuyita mwana, ne wabeerawo omwana we nga amuyita taata, oba okitegeera. Kakati ate ffenna tuba nga tumuyita muvubuka. Abasinga obungi tuludde nga tuwulira ebigenda maaso ku muvubuka ono nti omuvubuka ono abadde agenda maaso nga akola ebintu eby'okubanga ajjamu software oba ayiwa kye twandibadde tuyita laptops, smart computers zamwe, amasimu gano aga iPhone fabasinga obungi tugatya. Actually waliwo omukyalo omu yabulwako iPhone ye. Tumukakasa ne tumugamba nti wali abantu bakafulu nga bwe babiyiwa. Kati munne twali tumanyi nti ebintu babikolera ku NASA kwokka. Ky'okukipula kwonna kuli ku NASA. Naye ate Unplanned Kid yalina akapya ke yaleese. Munnange lwali lumu tugenda tumunoonyerezaako kubanga twali twabiwulirako dda. Kati nga tugamba katugende ddala tunoonye omwana ono tumanye engeri ebintu gy'abikolamu.
Chomami ono, agena na kwata babane ba, ba, babiri inga nabo. Bwena maloku baby, neba banga masimu aguga iPhone, neba ibanga na masimu ga Samsung agagali mu million zepi nesi gena waguru. Chebako na baga teka mbumusa wo, oba laptops. Neba bako weba jisula. Katuweba jisula wono omwana, ya chimanyi aina network ze, ntinino gena mpikinge yensa weyo. Yebo amaloku yuwe bintu bie, ngabu abadaya galo kubiwa. Nga amaliliza ensa watenga ajizayo. Ati munango nakurumu. Abate wavayo. Na atandika nga wemuchima nyiti enaku zomu bi. Zibela enaku amakumyana. Lababu wavayo. Na asala wate ne yeyo gerako. Engeri ya chintu chino jabadachikola mu. Tatu ganye banangi. Mza ba TikToker simanyi chizibu chiche tulina. Ba TikTokers sigena kweja mu because I'm also part of the TikTokers. TikTokers tuatekao platform weyo. Kula mange bake bintwe mubi yetu yambako. Na yate chia vikachisuse wecha andikomye. Kumanga enaku zino, ensanji zino. Basibye nyo ba TikToker atebe tuandiba detu banti tubako bie tukwasa ganya nabo. Gamba ngo kulanga nabo. Gamba ngo kubake bintwe mubi yetu kola. Bichu usemu kuruachi. Nti abana abano tebamanyi value ya social media. Tebamanyi platforms zaabwe engeri ki yakuzikozesaamu. Ekyokubiri, omunno aguze simu ye, esimu agiguza obukadde busatu. Bane namwe kenyini mukimanyi amasimu ganaga iPhone. Omuyaye bamuguze simu iPhone is it 16 Pro Max 15? 15 Pro Max ziri mu millions 5. Omwana aguze simu ye yewadde obukadde 5 aguze simu. Tajiguze nti it is for pleasure. Abasinga obungi nga bwemukirowooza. Tugula amasimu gano nga tulina bye tugakozesa ebyomugaso ebyamakulu. Ate gwe n'ojja n'okozesa advantage eyo. Ate n'olyoka otwala essimu yangu oba n'ogibba. Ate gwe n'ogiyiwa buyiyi. Kyokka n'atuuka okugitunda. Ng'essimu agitunda layisi 80, 50. For sure it's not good at all. So unplanned kid we njogerera kati yakwatibwa. Era ng'essaawa eno we njogerera ali mabega wa mutayimbwa. Na ye, bwe twatuuka omubuuza ye kenyini kyengeri kintu kyakikolamu. Ye ensonga, ye engeri gyatunyonyeramu engeri gyakikwasaganya. It's just a matter of, teka mu bintu by'omukabaga, akabaga bakamuterawo wali, nagenda n'abaako destination waka pikinga, nagenda n'abijjamu ebintu ebyo nga bw'abadde ayagala okubijjamu, bw'amala okubiyiwa, n'amala n'alyoka abizaayo wabannanyi. Hata ya kasete na abiranga akafuna. Golowoza akole ya sente meka. Njaga na weke njini otule wansi. Ochilowozeko. Olowozo yomwana esimu oliji ya guze milione tano. Golowoza ya gena chiko lianga sente meka. Netuganyi mune wasoma IT wo. IT wo mukoze sebulunji. There are so many schools that need your IT. That need your knowledge of IT. Wali ya bintu baba somero manji. Nyo waliwo abantu manji. Abantu badebetaga IT technology wo. Yogo abantu gomulina. Osobolo kubangu mkoze sambintu yawe. So atesi kubela ngurumia. Bana abantu abalababila bakolele deli yawe. Anyways, nawe nsabo komentinge ko olabe. Dala mubutufu omwano ye chintu chako la chitufu. Atera webaya andibade mwana ugoma olooza. Chicheche andibade chiteke duano muteke buwako. Yoyo mwana bobole uoza okusibibu wakwe. Yandibade asibibwa okumala ebanga. Ya banga ya miezi ngeme kobe miyake meka okusinza mwe kuchicholo uoza commenting atete wera vila subscribing eno liking ate okusobola okusigala ngofuna ekisinga kawe nga sinabe era nchali kuba TikTok benjogerako TikTok simanyi kichichi zibu chiche chilimu era mu sali erimu mulimu abantu abagenze maso nga beyongera mukubira nga bavuma ya vuma tayagala kumanya munange wetu agwiride ku mwami obo muvubuke era gwe bayita ahebwa pita kuliko ko ba TikTokers banji muvuma actually abamu baba controlling abu controllings okubera anti batuka no basiba gamba nga twaitu ino mwami yo Dr. Sefko twaina omulala ye kakono yuji mumumanyi baba siba busibi gwa kubanti bakisusa omuntu notuka ku ekse novu magwe ngabo oyagala kakati nono omwana ahebwa pita abadde ngoko ku TikTok ngalooza nti bali mufuna obo kitegeera nga yamanyi yakikuba yamalayo n'avuma buli kyasaani gye tayagala kumanya wamula ku luno yakwata ku rongo gye twala tuyita wrong pini oba wrong number aludde ng'avuma omukulembeze bannanga amuvumidde ebbanga lye mutamanyi
era mwabamu kumwa wafudeo buviku zine nsonga. If it, omanyi waluwa bisele mubye muvuma, netugama anti ovumye. Na ye nawe chituwale muli, ntu wacha avumye tata, because president gwavuma, na ye tata wa mtu. Tetuganye omuntu obato mwagala, but it doesn't mean, nti omuntu ono oina kumuvuma go kusobola okulaba nga ofuna ebibyo. Ya baffe, golowooza bw'onoobanga omaze kunvuma hamu bw'onoogera n'omuvuma lw'agenda okuwa ssente. Ebyo bintu bino tulina okusooka ne tubyetegeza nti bitunuulira. N'abantu bano abalaba Lumbuye babadde ng'okwo nga bawabula. Lumbuye ayinza okujjako n'abaako ebigambo bye byayogera. Naye ate tavuma muntu yenna, wabula ayogera ekimuli ku mutima, but with not abusing. Naye omwana ono aludde ng'avuma Museveni, amuvumidde ebbanga nga bakyamunoonyerezaako mpaka we baatuuka okumufuna gye yali yeekukumiridde gye yali ng'avumira. Mujjukira n'omulala omwami pressure. Mwe kyamulanga pressure 24/7 yatuuka okukakkana. Abusing a person is not so important than gwe okuexpressing a feeling. So you can express your feelings nga tomaze kuvuma muntu. Naye ng'oyogedde gwe kikuli ku ki? Ku mutima. So n'omwami ono ahebwa baatuuka ku extent emusiba. Naye gwe ekibuuzo kiri gy'oli oba kye njagala okubuuza, golowooza kyanyuma nnyo okubanga baamusiba? President yalaga butiitiizi okumusiba nti yali alina ekyaki yali asobola okukola, oba kye yakola kye kyali ekituufu kisobola okukendeezaako abaana bano ba TikToka okulekerawo okubanga bavuma? Kubanga it seems emirimu balabika tebakyayina mirimu nga gye gibaleetera okubanga bavuma abantu bonna nga bwe bandibadde beesaanidde okukola ki? Okubanga babavuma. So nsaba nawe kennyini okomentinge okyogereko. So nkusaba nawe okyogereko kino ekyokuba nti abaana bano batuuka okubeera nga bavuma abantu. Njagala okomentinge, why would, is it nti abantu bali jobless, abaana tebakyalina mirimu ate nga bavubuka? Because abaana bano bonna bonna be mulaba be bazze bakwata tebalina, bavubuka. When you look at them, they are youths. It means president, nawe kennyini nsaba otunuulire oba olabe omulanga guno nga tugukukubira nti abantu bano emirimu gye gitakyaliwo oba waliwo ekitali kituufu ekigenda mu maaso. Tuyambeko bwe kiba nga kya mirimu, create jobs for these people other than being on TikTok, babere kuno nga bayolesa empisa ezo ate okutuuka okubanga mubasiba. Munasiba bantu bakomawa, munaakomawo okutubanga musiba abantu. Kitegeeza nti waliwo kye mulina oba creatingira ate okusobola okulaba nga nakyo tukitereeza. So muganda wange gwali kuno, naawe nsaba commentinga, bw'omala okukomentinga olikinge ate osharinge, naawe otubuulire endowooza yo. Okusiba abaana bano kye kyandibadde kigwanya, kubanga nawulidde omwana ono bagenda musibira emyaka mukaaga. Myaka mukaaga si myangu, ng'okyali muvubuka kitegeeza agenda kutuuka okuvaayo ng'afuuse musajja mutuufu kati nga n'ekyokkola akitegeera. Ddala kyandibadde kituufu oba? Nsaba naawe okomentinge ate tulabe nga tweyongerayo ne programu yaffe eno. Naye nga teweerabira muganda wange nti aba JPEG visuals bebanno ddala mukukuba ekifaananyi, mukukwatira vidiyo, gwe kyonna kyonna kye weetaaga nga kirimu ttuluba ey'ekifaananyi. Oyina birthday photoshoot, oyina birthday nti ninayo kapate kange, oyina baby shower, oyinayo wedding, oyinayo graduation, ate gwe oyinayo kye twandibadde tuyita okwanjula. Munnange eno osobola okubeekwatako nabo ku note 75 7 9 2 9 5. Ate era still, era waliwo aba betwandibadde tuyita aba nini events. Nini events beba noddala mu kuyambako mu bintu by'okutimba. Oyagala okuba nga bakutimbira, bakuterawo ebintu. For instance, oyinayo embaga, oyagala bakutimbire ekifo kibeere nga mutuufu kyakaayakana, kifaanana bulungi. Osobola okwekwata kuba nini events era ku namba ze zimu. Kyokka ate era ne Hajjat Madina akuleetedde obwambalo obupya, gwe wenna eyandibadde yeetaaga okuba nti ofuna amagomesi, oyinayo emikolo nga embaga, oyagala ba maids okubanga nabo bafuna kye bambala. Munnange nno packages ze nnungi nnyo ate era nga ku ssente ensamusamu
osobola okubanga naye omufuna kuba ye asangibwa wali ennansana. So osobola okubanga nawe omwekwatako ate okusobola okubanga nawe ofuna services enungi. Gwe wenna ayinayo okwanjula, ayinayo embaga, ayinayo graduation, osobola okubanga omwekwatako ate okusobola okulabanga nawe okwasaganya omukolo gwo nga bwe wandibadde weetaaga gubeere nga gutambula. Kakati nga muganda wange bwe nakugambye nti atukyagenda ddala mu maaso, tukyali nnyo ku ba TikTokers. I don't know ekizibu kiki ekigenda mu maaso ku ba TikTokers, but it is too much. Twabadde tukyali awo, waliwo omwami mukulu eyasinze okutudisappointinga. Munnaffe ono ye Tamale Mirundi Junior. Olunaku lwali lwakutaano mu wiiki ewedde. Tamale Mirundi n'avaayo n'ateekawo okubeera nga yali si mumativu okusinziira ku biki ebyali bigenda mu maaso wakati we n'omukyala Nakangubi Jennifer, ffenna gwe tumanyi nga full figure. Yatuuka ku ekisente eyogera nti waliwo kyaliwe eyamujja n'amubbirako mu lugambo. Waliwo ko meeting eyagenda mu maaso nga bannakangubi baabayita ewasalimu sale dozerye naggulu. Kati waliwo yagendayo ndowooza oba yali ayagala nnyo okulaba nga asuula omukyala Nakangubi. Tetuganye Nakangubi mukyala naye si mulungi nnyo, kiri awo tetujja kumwogerako nnyo kubanga naye atera nnyo, yali avuma mu biseera bibi. Naye ate ndowooza yatuuka ekiseera nakkakkana okuva bwe yatandika okutambulira ku social media ennyo, ate n'ayingirako ne mu paati eri mu departments ziri ez'obukulembeze. Omukyala ono n'agezaako okugezaako okugyawo ekintu ky'okuvuma. Omanyi nti yali akikozeeko ate akimanyi pain ekirimu. So n'atuuka ku extent n'akiggyawo n'agamba nti nedda ngenda tandika okuba nga nkwasa empisa abantu bonna abateekawo ekintu ky'okuvuma. Era kwemba njagala okubajjukizaamu akatono nti yasibako n'omwami Sefuko yamusibako omukomera, yasibako omukyala Don Asia, yasibako omukyala MC Kyumi, bonna bali basibiddwako ku lwa Nakangubi. Era nga baabasiba lwa mayisa kuba nti baali actually sina mayisa wabula okuba nti baali bavuma oba mukitegeera. Kakati era Nakangubi y'omu essaawa eno babadde baguluba ne Tamale Mirundi kuba naye yali avumyeko famire ya Tamale Mirundi n'avuma taata n'avuma n'omwana nga bwe bali abanywi b'obuwala gi bakola biki. Actually yayogera ebintu bingi kakati oli bwe yaleeta olugambo yajja n'alugamba Tamale Mirundi Junior. Nakangubi yakwogeddeko bino ne bino twabadde eri muki mu kukiika eri gye twali tugenza okukiika. Omuliro alinga yali agutaanudde obutaanuzi. Omusajja yajja n'avuma Nakangubi bannange byatamulangira nga tebiriiyo, ate obaffe lwe twasooka naffe okumanya nti Nakangubi yali yafunako lubuto lwa Geoffrey Mutaya. Mbu si byaffe bannange, Tamale Mirundi bw'atyo bwe yabyogera. Kakati muganda wange tetwategedde byabaddewo n'ate mu bino mbu kisoboka okubeera nti Nakangubi yatuteeyo keesi eri ku poliisi era ne bayita omwami Tamale Mirundi Junior. Twabadde tuli awo nga Tamale Mirundi Junior ali mu kwetonda ne yeetondera omwami omukyala Nakangubi n'amugamba nsaba kunsonyiwa fulu figa gwe yayitanga ebibi byonna bifulumizi fulu biki, wabula yatuuse ku extent essaawa eno ng'amuyita na sista n'amugamba sista full figure nsaba kunsonyiwa era nkwetondera okuba nti bino byonna nabikoze naye munneesa abikola nti nali neeyagalidde walumula waliwo yansindiikiriza okulaba nga mbikola. Era Tamale Mirundi yakomyewo ku TikTok n'ayita babaho bonna n'abagamba nti nze temuddangamu okundeeta olugambo lwammwe mufune pulezidenti omulala ow'abavumi, mbivuddemu sikyaddamu kulwanira muntu mulala yenna lutalo, siddamu kuvuma muntu yenna, siddamu kukola ki kyonna naddala nze n'omukyalo yo Nakangubi era kati sisita wange. Wana kizudde nti waliwo abadde atwawula. Ekibuuzo kyaffe ekyasigadde nga tubuuza kiki ekyagenze mu maaso wakati wa Nakangubi ne Tamale Mirundi. Full figure waloopye Tamale Mirundi ku poliisi nti baamututte mu kkooti, tetunnaba kale kugamba kutegeera amazima gali behind, naye nga kyetumanyiko nti kisoboka okubanga batuuzizza omukyalo oyo ne batuuza ne Tamale Mirundi okusobola okulaba nga babaako kye boogera. Kino nno still kiri ku TikTok. Lwaki muvuma? Lwaki mukozesezza platform eno okulaba nga mussa abantu wansi?
TikTok ya mwa abantu abakwata video z'abantu enkadde ne mwagala muzilete because you want to put people down. Why? Wachi tuli bana Uganda fina. Tuli bantu bandeemu, tuli bantu bagwanga lyerimu. Wachi twandisaanidde okwagala okussa abantu abalala wansi. Era ku kino ekyabaddewo tamale mirundi kya fena kyatuwadde ekyokwiga newankubadde abamwagamye ekitamale mirundi yaba disappointed, but I think that was the right thing he did. Kyekyo kyabadde asaanidde okukola kwe kulaba nti abasaba ekisonyiwo ate okusobola okulaba nti buli kimu kisobola okuba nga bwe kyandibadde kigenda mu maaso. Wabula era temwerabira nti atestirira ku TikTok kwe kumu. Simanyi TikTok kikyatuleetera ennaku zino naye ate kisusse. Mwandibadde ku TikTok tubeerako na bintu byakusomesa abantu nga ebintu by'okutambuza ettakettaka abantu balitambuza batya. Twandibadde tutambulirako ng'ebintu by'okubeera nti abantu batambulizako bizinensi zaabwe naddala bano abatunda engoye, abatunda ebiki byonna, abakuba ebifaananyi. Kugamba twabe tutambulizaako ne munange platform eno abantu tujoononye. Kuno nno kwe twasanze mwana mulenzi Hamlove kye yeekolera ku TikTok naye abasajja bonna bayombye. Abasajja bali mu kuyomba buyombi. Actually buli post gy'osanga osanga abasajja bamudiwetinze bagamba ne gwe kisajja gwe lwaki weekula ekisajja sajja. Ng'oli muntu mukulu lwaki weekolaakola ebintu by'ekyana ekito byekyo by'ekikazi n'otandika okwekozanga abakazi. Whatever you're doing is not right. Mune tetumanyi kituufu kigenda maaso ku TikTok. Actually even there was a time wetwalabako waliwo munnamukadde yali kuno jjajja. Jjajja ng'ali kuno ali ba amazina nga akubira ddala amazina ag'okutabaalira ddala. Kwegamba nga tolina ky'omugamba tayagala kumanya kati kwegamba bannange tetumanyi TikTok kye yafuuka naye omwami ono Hamlove afuuse ekizibu. Nze natuuse omulabako ng'alina ka video ke yeetabamu aka dokita ate ennaku zo ke kasinze okutambula nga bayita dokita oluyimba lwa Gravity omutuju ne Shakira nga ogodi bw'ayimba dokita nga ye ya behaving nga omukyala wanchi nga bw'azibiriza amaaso omusajja no musajja mukulu Hamlove. Naye musajja mukulu mukwano weewummuzeko ebintu by'okola si birungi wadde n'omulundi n'ogu essaawa eno mumwirabanga oyinza okulaba nti oyinza okuba tolina mwana ne generation gye tuddamu jjukira obujulizi tubutereka bajja kukomyawo obujulizi bwo mu maaso eyo ng'omwana we alina ekintu eky'ekitiibwa ky'ayagadde okutuukako kyokka nga gwali weekola ebintu eby'ekisiru. Baganda bange banensaba olwo ebintu ebyo bye tuba tukendeezaako okusinziira mu nkola yaabyo ate tusobole okuba nga tutambuza eggwanga lino oba nga tuliza mu maaso. So nawe nsaba okomentinge awo wennyini mu comment section ddala omwami ono Hamlove ebintu by'akola gy'ebiri ate era naawe awulidde ku story ya alabye ku story ya Tamale Mirundi kye yakoze kyabadde kituufu oba Jennifer Fulufiga yakyuka mu mbeera oba justi ebintu bye baliko bakola stunts zaabwe. Munnange ebyonna byonna mbadde nsaba tubeere nga tubikomentingakawo ate tulabe engeri gye tuliyinza okuba nga tutereezaamu eggwanga lyaffe n'eggwanga lyaffe okutambuliramu ekyo kyennyini kye tuteekeddwa okuba nga tutambuliramu. Natera munnange nyongera okujjukiza nti aba KPJ Dream Goals Consult Limited be banno ddala mu kuguza ettaka era be batusponsoringa be bateeka ssente mu programu eno gye tugenda nayo mu maaso era nga basangibwa wali e Kawempe okuliraana offices za NIRA jangu basange ku note 5 7 9 9 9 5 ate era n'aba JPEG Visuals nga be banno ddala mu kkuba ekifaananyi nabo osobola okubafuna kweze ennamba n'abanini events nga be banno ddala mu kutimbira gwe wenna alina omukolo birthday biki byonna osobola okuba nga nawe obeekwatako kyokka ng'ate era ne Hajjat Madina Bridals osobola okumufuna wali ennaasa ne wamala era ku namba zezimu era nga wandibadde osubscribinga no likinga no sharinga nobeera ng'oteekako ne ka notification kona ali mu kade nti buli wetubeera nga tutaddeyo vidiyo eno osobola okuba nga ogifuna oba programu yonna gye tuba tutadde wano KPJ Media Network osobola okuba nga ogifuna. So muganda wange teweerabira nti omuweereza wo nze Peace Omugwa 256 Mitima Gyakaluba yangwa mu bunnambiro ate osobola okuba nga tosubwa buli kimu kye twagala okutuusaako.